accept those charges that you were used by Robert Kyagulanyi Ssentamu, provided you have to produce the evidence which prove that it's Robert Kyagulanyi Ssentamu who is the one who instructed you, who gave you the orders to do whatever you are confessing the courts of law. You have to prove, you have to give the evidence. Katigwe ya kiliza muganda wange, obujulizi obugenda okuluma Kyagulanyi weba kilizi zogenda bojawa. Chovula mbagawi wana mtemuso kabalu umba, mubarikia wako sabulichiba agara, fetugenda kujira mukasera akatufu. Kubanga bana bakiriza, balino kukiriza, balete mukoti ntibaluvirizi, nga balino ujulizi, kati ujulizi ugeendo kuruma president mugenda bujawa. Temulivu, so wache wako sabitu biechi siru. Mutikula Museveni omugugu, yensonga mwachi, buba kwata balino kugula kwa musango. Neba kusalida lwachi eya kukwata ate ya kwegayirira okirize omusango era kusasule akusasula kudiruchi wankwata ndi mubi noteka mukomera nosibe miyake ena nga koti tensalide kubanga tewali bujulizi ato zegwe yankwata onega ikandizikirizo omusango gw'obubbi omara onsonyi wopene sente sente onsasula zaaki Muganda ngali mukomera manyi munyigirizo na ye eyakukwata nti olina omusango alemereddwa okuleeta obujulizi obulaga nti wazza omusango naye atazze mukomera nakugamba nti omanyi nti Kyagulanyi ali bulungi abaana beevuga aba MP balina ssente mwemuli eno mukola buli kimu simu biki biki propaganda ne bakukkiriza n'okkiriza nkugamba ogenda kuva Uganda nga bwewagireka bweri tekyukanga ekyakyuka kooti nupu yakola ekitebe ekiyamba famire zammwe n'abantu abalala tewali kyakyukako ennyumba yo nga bwewagireka nekkuba erikyama ewuwo n'amasanyalaze gegava ku kikyaliwo ekiruddu teriddagala emulago teriddagala abantu bakyabawamba bakyatta abantu ssente bakyazirya ba MP baamenka tewali kikyukako kati bw'onooga nti osazeemu bakulimbirime musome Uganda etambula nga toliimu jjajja bakudyekera bwe tewali kikyukangako buli kimu kikyalo nga bwewakireka ekyejjawulo nti muludde buli mukomera nenjera kugamba time egenda kutuuka bakusimba mu kooti bakugambe muleeta obujulizi ng'obujulizi yabufumbye nawe okimanyi dda mulere bufumbye nejjemu si birungi ne muhoozi naye nga Kyagulanyi takutumangako kubanga wakikolanga ggwe mpulira bulungi nnyo olina jjukira nti balina okufumba obujulizi bagenda okuwa obuleeta obulumika Kyagulanyi naye ng'okakasa obujulizi mu bulina kyekibuuzo kati fulufui obera ku TV noyogera bigambo bingi nyo ne wesamu ngira kugamba ekigambo kimu sitani gwalaba ayidde gwagoberera silabanga yo munyankole yenna oba munyarwanda yenna akozesebwa mu bintu ebyo era banoonyaamu eyayika Windows kwa kuzisa ebintu bino wetadde mu shooting target ng'ebintu bibakutaddemu gwe kenyini oyina kubeera munda okimanyi bulungi etteeka lisoma nti omusango oguli mu kkooti tegudiskasingibwako era tegwogerwako fulufui weta demo target ngochimenti omusango guli mu kkooti tegu discussing wakera tegogeru wako okuba amasimu mukomera noyogera n'abasibe tetumanye simu zijaludda wane mwogera ojja ku TV nokola statements ezita kwatagana ng'empale za mukama ezo kazokka zimalo ku provingisa nti oli mulimba ne case nchama
kate ulida no one wanu wenjagala tutandikiro lwalero nze chenali nninda chechino wanu wamanga abasingo bwimba ntingayo kutogera ku nsonga zino kino chenali nninda omukyalo ono yasuse n'agamba bwati kubanga oliyomu kumuganda fe ya kilize misango yono yoyo sanya kati voice note ya soka ne furuma nga full figure akubidde sanya ne soka ne yuwobudde ne fura information banga nti omukulu oyo babera mukomera akola emirimu gy'emikono nafuna mwaka sente diye na iyo amulumba okumukyusa obwongo kati nga nina kyenninda nkirabe ye kati voice note bwe yafuluma n'ensirika wabula olunaku lwenalabye ka video kano nga waliwo ekirabo ate kye baŋŋamba sanya nti mulukusi wa birabo oba ebintu ebikalu lwenkakasa nti guno omuzannyo mwabadde muzannyo mukyamu ka video nako mukowuli bulungi nnyo kana akasawo sanya bino ku bintu byabadde aluka kati yabadde akawadde full figure ntendemu n'ebintu wulira nanyeza okujjayo enkya kakati okuva lwe twayogera ku ssimu nafuna okusoomoozebwa era mbadde nkusaba maama ojje tusobole okwogeramu ebizira ensonga zaffe zino kubanga akaliro baakawulira akaliro okwebaza kubanga okuva olwo amasimu gaakubwa eruzira nga baagala nsabulula ebigambo byange bye nayogera naye nagaana ndoza akasawo mukale bulungi nnyo akasawo ako kubanga nze sifundikira mboozi nga simaze kutegeera biva ludda wa kati muwulidde
omucha omwami yonga agamba nti akaliro bakawulira ono najja na agamba bwati jo abana wano mwaga manti basi wa rwabya bufuzi Uganda dabe katayo na basi ba political prisoners kino chikolewa abana bya bufuzi abenonyeze bya baba bakozesa abana basi wera bakize misango abaina bomu abaina masasi abakolanga bibomu ebikolerere bayogedde jibali abekireka yabikoleranga ruda wa abikalangala atikalangala baddo abambaduka budusi kuliko no nabaduka abana bano bali muteke satu kimbate mmanyi nange bade sikimanyi mulimu abana abatanga abamajene bababake mmo ulida mujukira abana banga police ulida yeah I remember police bibagaza police station za fezazi entoronto nazo ulida banga police era bataba police we bali obujulizi bonna we bali mujukira nti abana bano simu musangu nga wale bika abana abo omwana omu yampadde nensa wenyina bebakoledde omwana omu yankoledde akasawo kakano era thank you so much musanya muhaidi amada bano bampadde amanya gaabwe newaabwe bibino era namisuddemu ankusomere limu kulimu otegeere bibi nensawo baana beruzza bebagimpadde sigendangako oluzira kulaba baana abo era mpadde wakugendayo naye sijja kugendayo ojagiteka wasi amanya jagasoma na isika tukalokutese tuka tuloke tugende mu maso amanya gagano tujagasoma na isika kati tusese tuka tude kuwadako ebikosa mawulire alright tugenda mpola mpola najja wano agenda kweyambula jagalaka emyaka ena omanji yuno bakubide abana bakubide simu omanyi kyebayita emyaka ena ngomwana womuntu omanyi kyebayita emyaka ena abatumanga musone bakazi bammwe abatumanga abaana b'abantu abo musula muli enkoko ne chipsi musula mu biduula musula mu ndongo abaana b'abantu bavundire luzira abaana abantu babalagira nga bokye polisi babalagira nga bokye petrosi nange mwandagira ne mutukozesa bibomu ebyomusenyu n'amafuta nange mwabiŋŋamba ne mbikola bakuba naliko ekisa kya katonda nali mugezigezi nze katonda yambereddewo nagamba batugamba tuyite mu fureje tulumbe polisi pulezidenti museveni nkusaba abaana abali eruzira bakwatibwa ku musango gw'ebyobufuzi abaana asatu mu ababiri abaana basonyi sigenda kamalayo ebiseera bisinga abalandiroodi balaba ebizibu opangisa omwenyumba yo nga wagisiize bulungi nnyo kapikooko peyinti n'agikubamu bituli nga awanika kateni entebe zino ziwetiye ne zisangula ebisenge kale bapangisa si bangu kati n'abapangisa obwongo bwa full figure sibangu obwongo baabukyankalanya mu kavidiyo akasooka ogambye kirabika uganda tebayira ba political prisoners gwe kennyini novaawo n'ogamba nti abaana bano bakkiriza emisango baateganga bomu ne batta abapoliisi yes ate n'ogamba naawe kennyini yes bakutraininga era bibomu wabirimu mwabiteganga biki yes kati bakomole bamaze emyaka ena tebalina musango gwe babavunaana kubanga tewali mujulizi etteeka lisoma bwe liti full figure jere nsale musale kwoli birungi kwoli muhoozi kwoli abamu tetwasoma mateeka ne waliwo ebintu kyetuyita common sense ne common laws zitubeera mu society ebintu byetulabako obulabwe with our naked eyes when you have common sense you can easily pass through that case and you get the answer so the person here the one you staged to represent or to be in the middle of this case is called full figure Nakangobi. He's an idiot, an educated full idiot who can't even remind herself of her previous statement
before coming out to air and to any to air again any statement. First and foremost, the person who's behind full figure and Ibaram, you should first address them how to handle such a situation, because 4 years you have been detaining those guys without any case. So right now you are sending these two fools, the one Ibaram Barugahara and the full figure, to come out to tell the public that these people, they confess that they committed the crimes, but they have been in prison without any case. Right now you arrested them knowing that nothing you have against them or nothing you had against them. If you had the evidence in the first week or the second week or the first month or the day you arrested them, as you did to Achieo Chivumbi, you would have convicted those fellas before there and then, not waiting 4 years up to now. Then you come out using these two idiots, that the guys, they accept the crimes they committed against who?